Musibye mutya mikwano gyange, kansuubire nti n'omusibye bulungi. Kati nno leero mbaleetedde bizinensi ya chapati. Gw'oyagala okutandikawo omudaala gwa chapati, sembera wano. Omanye ebiki by'olina okukola nga tonnatandika mudaala gwa chapati. Ekisookera ddala ogenda kubanga oteeka bizinensi yo mu trading center. Oba onfuna bulungi, teeka bizinensi yo mu trading center. Manya baani b'ogenda okulinaana. Bolinanye matters okitegeera. Bolinanye ebintu ebigenda kubanga bitambula. Chapati zigenda kubeera nga ziri awo okitegeera. Teeka ewantu owayisa abantu abangi ate faayo na kubaani bolinaana okitegeera. Bolinaana nabo munnange kisinziira. Mulimu abantu nga bosi betanyizi nnyo bachapati biki ebyo okitegeera bambi. Though wadde buli wamu batambula naye gezaako ng'oteeka ewantu awayisa abantu abangi. Mpozi n'ekirala kakasa nti w'ofunye ogenda kuba ng'osobola ofuna amasannyalaze ojja kuba gabe nga gagenda kubeerawo. Kuliko ewantu w'oyinza ofuna munnanga ogenda kubeerera wazibu okuba ng'ofuna amasannyalaze. Waliwo okukola otuuka obudde nga buzibye ate biki biki okitegeera ng'ate toyina ky'ogenda kuba ng'olabisa okitegeera. Mpozi n'ekirala bino byonna tubitunuulira nga tunatandika. Ogenda kuba ng'ofuna omudaala ogulina good display oba onfuna bulungi. Kakasa ng'omudaala ago gwa chapati guyina good display. Ya, kola display nga nnungi nnyo ndowooza mu birabo ebyo ebiri mu kutambula. Kakasa nga bambi okola omudaala ago nga mulungi, nga muyonjo, nga buli kimu oli smart oba onfuna bulungi nnyo. So that ojja kufuna bakasitoma ado ojja kuba akatandika azirongazi okola chapati ziri quality nga chapati ziri ku mutindo nga ziwooma bulungi nnyo. Oba onfuna bw'oba nga tokirinaamu experience bulungi funayo omuntu agenda okubanga akuyambako asobole okubanga munnange chapati ezo zisobole okubanga zitambula. Oba onfuna ajjukira wakatandika omuntu ky'osooka okukola. Kyekimuwa ekiddako oba onfuna teweegobaako bakasitoma bw'oba okimanyi tolinamu ka experience kawera funayo omuntu agenda okubanga akuyambako ate musobole okubanga mukola chapati ennungi. Mpozi n'ekirala olina okolayo ka research nga tonnatandika chapati zitandikira ku ssente mmeka okitegeera ate kisinziira kifo ki. Obadde okimanyi nti nosobola okukola omudaala gwo ogwa chapati nga guli professional nga gulabika bulungi nnyo omuntu najja n'omugamba munnaye eno chapati ya 10 chapati za wano za 12 biki ate n'otafiirwa. N'osigala ng'okola sente ku ssente kubanga nabo bakiraba okitegeera. Oli muyonjo olina kasitoma ke oyogera bulungi n'abantu ate wakola omudaala gwe gulina good display oba onfuna bulungi. Ojja kugulayo ekisigiri ekyo ekiwanvu omu bimanyi ebyo ebisigiri ebyo ebiwanvu si bunene obutono obugenda okumenya ate kutama biki okitegeera ebisigiri mubitegeera bulungi nnyo. So munnaayo so ogulayo ekitonotono n'otandika n'ekyo ate munnaayo n'oba ng'otambuza omulimu. Okimanyi nti nno ogwo omulimu gwo gwa chapati oyinza okwongerako ebintu bino wammanga n'oba ng'ate okola weeyolera omusimbi ogw'enjawulo anti gakuweebwa munno oba onfuna bulungi. So osobola okwongerezaako zi half cakes zino n'obeera ng'oyongerako amandaazi. Okimanyi nti nno so okufumba n'amagi n'ogulayo bunene obubaketi obweru obwo obubaketi mubutegeera bulungi kugira ngu otaddemu ekintu ng'omuntu asobola okuba ng'akiraba. Fumba amagi nago gateekewo, otaddeko half cakes, otaddeko amagi ago, otaddeko byonna kugamba beera nga ogenda weekola ki, otaddeko amandaazi byonna obeerenga okola ki ng'okikwasaganya weeyolera omusimbi. Nakugambye bw'oba tolinako experience bulungi kakasa ng'ofuna omuntu akola ki akuyambako. Ate erina n'abantu ba boda boda sage abo hardwares university kale kino asinziira wawooli azironga z'otadde mu trading center ewakuŋŋaanira abantu olwegulo oba ku makya bw'ebityo kitegeera. Kyonna kyonna kitukozesa bino okulaba nga osobola okuba nga munnange okola ate oleme kukwata ku ttama ogambe bizinensi eno tekola biki. Kyali bizinensi etakola azironga z'okoze byenkugambye egenda kuba ng'ekola ki ng'oweeyolera ssente. Yongerezaako ebyo ebintu bye nkugambye ate omudaala gumatalinga. Gula eploni, gula kakepu kaako oba onfuna bulungi. Kasitoma leme gamba nti nno wadde okanda chapati enviiri ate zaagudde mu chapati biki biki. Kakasa ng'ebintu by'okozesa biyonjo
Bananga bera muyonjo, bana ebera muyonjo abantu benyala ddala okusinziira ku byokulya namwe mubitegeera. Abantu benyala, bera muyonjo, oba nfuna bulungi, bera muyonjo, funayo akantu kukwatisa neno ku chapati ng'ogisiika. Abantu abamu atunula bw'ati n'alaba bw'ofaanana biki n'agamba okitegeera ne benyala ebintu bino ebidibira awo. So mukwano, kola omudala nga gulabika bulungi nga naawe omuntu kennyini. Oli bulungi oba okitegeera yambala apron teekako ka kepu kugamba obeere ng'olabika bulungi okitegeera osobola okukola omudala nga muwanvuko bwe guti nga si katini nnyo kale kye ntegeeza tokola katini nnyo kubanga ngenda kubanga nkugambirera ebintu obigattekera nga bwe nkugambye ogatteka amagi mandaazi half cakes okitegeera osobola okugattirako ku mudala gwo n'oba ng'obeerawo ne ku makya okuva ku makya mpaka lwa kiro okitegeera n'okola okuva ku makya mpaka kiro obadde okimanyi nti nno ku mudala gwo guno ogwa chapati osobola ofumbirako chayi n'ogulayo zi fulasika zo nga 3 n'ofumba chayi ow'amata n'ofumba chayi omukalu oba onfuna osobola okuteeka mu maaso w'otadde omudala gwo ng'emabega wakuliyo edduuka ate awo oba ofunye ka position akalungi ng'emabega waliyo edduuka kijja kuyambako omuntu atudde awo okwerira oba ekikomando oba lolekisi ye ng'agenda kuba afuna mangu nnyo ebintu ku dduuka wali amazzi oba soda oba onfuna bulungi nnyo kijja kuba kikolera teekako chayi bw'oba ng'okisobodde so otandika mpola n'olaba akyayi anaatambula ya, byonna byonna kulaba nga tuyola musimbi oba okitegeera obutokomoka kubanga era kiba kitwetaaga kimu ssente tuba twetaaga kimu ki ssente ng'engombe eriko anti mba mbitegeera bulungi y'obadde okimanyi tosobola akoma ku kikomando kyokka gwe omanyi bukyanga tubeerawo chapati bafumba bijanjaalo byokka eva bijanjaalo naye leero ebintu byakyukamu osobola okukolayo ekikomando ky'ennyama osobola okukolayo ekikomando ky'enkoko oba onfuna bulungi y'obadde okimanyi tino osobola okufumba n'ekyenkya hai sikututte wala nnyo togamba nti ate ofuuse wa wooteeri nedda n'okoma ku mmere n'ey'ekyenkya eyo n'oba wakacyayi n'obateeraka awo ssebo gwe n'ekyokulya awo first eats ozitegeera bulungi nnyo byonna just kwongerezaako gwogezaako bugeza n'olaba oba kiyitayo oba nedda oba onfuna bulungi kola chapati eri quality nga chapati okitegeera ng'ogitaddemu obulungo ng'ewunya bulungi akawoowo mwana gwe ogenda kweyolera ssente tojja kwejjusa n'oba olina mudaala ogwo gumu nze nkubulya zironga z'oli muyonjo ogasseeko bye nkugambye ojja kubanga okola ssente nga weeyolera omusimbi ye obadde okimanyi nti anti nakugambye okola akayumba nga kaliko waggulu anti omusana enkuba mubitegeera bulungi era olina okakolanga byonna byonna obifuddeko omusana kategutukako ate enkuba weebeze nga tetwisoganizinga oba onfuna bulungi kati osobola okugulayo kibadde okimanyi nti nosobola okugulayo table seats nyumba gisayawo akameeza nga si karawund naye nga si kanene nnyo zironga zikatulako abantu nga 3 oba 4 oba 2 kale okitegeera n'ogulayo obutebe bwa pulasitiiki soda kikuyambako banene abajja anaatulamuko n'agamba kansooka endiireko wano okitegeera waliwe wafuna nga wali kumpi n'edduuka n'afunayo n'ekyokunywa n'anywa n'aba nga ataakola ki yeeyongerayo osobola okukikuba osobola okukikuba mwana gwe osobola ogulayoko ne butishwawo omuntu n'amala okulya ne yeesangulako osobola ogulayo paper bag si omuntu n'otamuteera mu kaveera kokka keereere onfuna bulungi so ojja kwetaagayo obusepiti weetaagayo flaska in case ogenda teekerako chayi weetaagayo frying pan oba onfuna bulungi weetaaga eŋŋaano weetaaga amazzi weetaaga omunnyo weetaaga butto weetaaga ebijanjaalo ennyama zironga z'ogenda kulayo ekikomando ky'ennyama bana ekola ebintu byo nga byanjawulo naawe gulayo amasuwaani gulayo fooko gula amagi obutungulu paper bags tozeerabira bannange customer care tojeerabira kola chapati eri quality nkikkaatiriza ebirungolungo green paper biki karoti beera ng'okola ki nga nabe obyongerezaako so bannaye mwebale kubanga muwuliriza mwebale kumpagira mwebale subscribinga bannaye mwongere okusubscribira mwongere okumpagira okitegeera bizinesi zijja kuba zibeerawo ez'enjawulo naye nga bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale era nsiima simanyi na engeri gye nyiza bebazaamu naye nga mwebale kusubscribinga bannange mwebale kwerekereza akadde n'ogaba ka ngende ndabe ku vidiyo okitegeera.